abantu balowooza nti ebintu biri mu ssente naye kumbe bintu byakukola mulungi mwoyo gwa ggwanga. Ebintu bino obuweereza bwonna bulimu omwoyo gw'eggwanga okwewaayo newankubadde mulimu ebifo ebimu bannaffe nga bafuna naye nga takulaga nti akola ki nti afuna. Nebaayo oli ng'afuna katono naye ng'atalina akola n'osanga ng'ateekamu naye ng'ate aweereza abantu. Nebaayo oli nga yayagala kulyamu buki buli. Kale ebifo bino byonna ebyobukulembeze naddala ebyabakyala tetunnaba kulowoozebwako nnyo gavumenti. Kale katusabe gavumenti ekyo ekirowoozeeko erowooze ku bakyala era ne kyetusaba mwe bannaffe bannabyabufuzi ebyobufuzi ebituuka ne mutandika okusala ebigambo bwe nojja ekigambo kimu mu muntu n'okifumba n'okigezza olw'okuba oyagala okwonoona Mukama omugugu ogulimu ekyo ky'ozimba okkuba omulala kikuddire naawe okiwuliremu obuzito. Amiina. Tukatadde awo nkuliko eyo mu cleaning day. Sanitation day. Cleaning day. Susuubira buli omu yakitegedde nti buli lunaku buli lw'omukaaga olusembayo mu mwezi lujja kubeera nga lwa kulongoosa kukuuma obuyonjo. Wooli tolinda kusooka kulinnya genda ekabaale nedda. Bwe wooli longoosa tandikirawo kulongoosa. Babagambye mwebika mu luno lw'ebisi naye ku luno waliwo yagambye mbu leero tujja kubanona ne ku mayumba. Naye kireme kubeera nga kiba kyalumu wabula kibeere kya buli ssaawa omuntu abeere nga buli waali waba wayonjo. Naye okimanyi nti kino ekintu nina kye nalengedde. Obudde bugenda kutuuka nalujja otambula ndi mu maaso. Bino abantu be bakola n'anywa amazzi n'akasuula kacupa n'akasuula nga nze nkutambulirako emabega ngamba nkyala nalujja tiwangi mwami Tronas nti tubadde tubikola kalondeko tubadde tubikola nga ne batuvuma kalondeko kati teri agenda kuvuma. Tubadde tubikola n'omugamba woosudde gwoyerawo bakubikwata koze baali banvumyeko. Kati esaawa zino omuntu bw'aba agenda suula ekintu naye yennyini ajja kwewuliramu ensonyi. Munnayuganda ye kubanga nze njagala nkubuulire ati abadde asuubira abantu bajja kubeera nga olaba nga right honorable minister bwe yagamba nti tugamba Uganda eggalewo twakirabye iteeka lisobola kakati nze kyensooka okugamba oba okwebaza nti beebale kumanya nti ekyo nabyo kati efuuse demand mu ggwanga. Naye kyenkubiriza gavumenti munnayuganda tabangako wamputtu naye munnayuganda yeekyawa bwekyayi. Ontegedde bulungi? Pulira. Munnayuganda si wamputtu. Tereza kamera. Munnayuganda tabeerangako wamputtu. Munnayuganda tabeerangako wamputtu. Naye munnayuganda yeekyawa bwekyayi. Kumukutu kwetuli tweyanzeege mwena abeekomera ku mutukuno Tronas Media amanya Tronas andi ne omukyala Nalujja Hanifa ow'Ensasagge. Omukyala eyagwa n'akola anti ow'Ensasagge lwasama waabwe. Okerekereza. Kankoledde nnyo kankolera bannange bamu ebintu ebitukolera naye lwasama waabwe kankolera. Kakolera. Kankolera. Okay.
bonna ayinza kuba omaye muntu abantu bebrandinga nagenda tika brandi nagamba yeno nze munnange sikwe brandinga naye oli walowooza nti kivumo nga gwe ate kikole you embrace it. Okay, yali amanyi avuma kati I embraced it. agenda okulaba nga kyakukole. Okay, wetuli banabakyala tubakulisaayo mu kalulu ababakyala pozi n'abakyala ali omu Mama Sylvia Najinda twetonze ababakyala mukulikeeyo mu kalulu mwenna kati twina owabakyala ekasengejje kyala Hajati Noriat nkutumiddeko webale kulika webale kuyita mu kalulu. Aha mannaye wakati bagenda kutukola otyawo wali nawe kulikayo mu kalulu mwenna ababadde mu bululu buno mwebale nnyo abawangudde Allah yebale bateerako shifa abakyalowooza okweyongera mu mitendera egiddako sabe Allah atuwa obusobozi amina tutuuke gye tutuuka mwenna abalina ekirooto kubanga abamu tetulina byanfuna tutunulira service notuna kyekirakinga mu wano wa gaapu weeri nokakanyingirewo ndabe nga gaapu eno etakola bulungi njibridginga ate munnange bannakigwanyizi bo ne balowooza nti ofunamu nateka mamanyi mangi era kantwaleko omukisa guno okutumira bannabyabufuzi abateekamu amaanyi amangi okulwanyisa bannammwe nga mwena maama wammwe omu taata wammwe omu bw'aba nno mukyala munno togamba nti kale naye omwami n'afungiza n'asinzira n'emiswa ne gimwesimba yenna nga nja kufiira mu kalulu k'oyo bakuwa eggomesi twatandise n'okukola reusable sanitary pads era tujja zibaguza tereka mulina bye mwali mwegomba okuba ne muba nga byessaawa mu bibeere mulimu ekitama ng'olaba omukyala bambi akoze afaayo bayinzawo kino ekyaba kyatemuli ssente era abakyala mbabuulira babatomeza abalya mu byobufuzi abantu abatamanyi nti ebyobufuzi abamu babifuula mulimu yakola nga akalulu katuuse bwe kaggwa addayo kwayidola n'abalidanda nti kati alinda akalulu nga katuuse n'amanya bw'agenda okuseetinga entalo ne muvuze jangu weesimbe ku gundi ngenda kuteekamu byonna jangu omwesimbeko n'omala okukkiriza nagaleeta miliyoni ezo ngenda kakuvukiro yalina okugwa kati gwe gwe bagenda okulyako miliyoni 2 sooka weebuuze nzijjayo ntya nga tonnaba kuziwaayo mala okunoonyereza ekifo ky'oyagala kivaamu mmeka kiyingiza kitya kubanga ow'abakyala ono yalondeddwa ku kyalo teyalondeddwa n'obukiiko 5 ye ng'omu yatuula butereevu kakiiko ka chairman abalala nedda abalebera komiti ye kati alina kubanga mutetenkanya nnyo okusigaza ttiimu eri ey'abana emyaka emeka 5 nga weebali bayimiridde nga weebali kubanga ono atuula obutereevu ku ofiisi ku komiti ya chairman bamubala okubanga chairman alina okuba nga aketalingira fo komiti ye y'abantu 10 n'omu ekitakyakola emabega eri kyakola naye kati tekikyakola emabega eri kyakola nga kasayiningi akajja stamp nga banno bonna bakola ki obatetenkanyiza obeera ng'omuzadde waka ow'omutwalo buli omu n'akola ki afunako kati webiri chairman amira kalamba be kapanado kapiriton
kaseptrin kana akawanvu kati akakasuka ate amira tekaliko na mazzi anta bwana ateekako egilasi mujja agamba waliwo kyayimira kakati kale bya signing webiri akamize kalamba ngamba gwe omulabi wa Toners Media mutu bamanyi okukulembera bambi oba kidimandi kibeera mu muntu naye eriyo ate abalimbibwa ebeeranga hobby. Okay, okyolese bulungi. Eriyo lyamuga oyo okamulaba oyo ali bwati jangu omwesimbeko oyo omulaba kati ne bakutomeza ne bakujja mu ssente ne bazikulyako n'ogulirira gundi n'ogulirira abanene naye nga deski gyogendamu tevaamu yadde ekikumi ng'omuntu gw'oliko ye yajjanga ekyo kyayagala kushe ayina ango ye we yali abalidde naga wano wenkutte wenyimiridde bulijjo bwenfuna eno deski y'abano nsobola okuwalula kino n'ekizza eno n'enkola okitegeera nti owalula ekintu okuva mu eri n'okizza eno n'okola okiwulira kati nga bwe tugeze kati ba VHTs nguli abadde VHT ebbanga oyo ayinza okukolera abakyala kubanga amanyi kye kubanga no tubadde mu bwannakyewa already naye sub program z'abadde ayinanga VHT ezaakola mu kitundu ziba zimuyamba nnyo okusigala ku ground okitegeera kati buno buprogramu bwe bwabadde ayina eri nga VHT bwe bamuwa 2 bwe bamuwa 10 bwe bamuwa 5 bw'ajja ku kyabakyala bumukolera nnyo okusigala nga ku ground kwali ate ng'akoze bw'agenda awantu akola 2 n'akola lipooti eya VHT n'akolera ekyalo kye kati gw'ajja ng'oli mayina ozo okuvuganya omuntu naye ng'omuntu abadde VHT b'owadde ssente zo bakubbye Luganda era toloopa naloopawa kati waliwo ssente ezidda ku byalo zibayita 25% eziddizibwa ku 0Cs ssente ezo zidda nga ziva mu misolo egiweebwa okuva mu kitundu kyo ne bakuddizaayo 1/10 kikyo ku kyalo nga zo zaakulya zikuziddebeko kye mubaamu nga kwerosi bulungi bwansi waliwo wano omwala mujje ku ssente ezo kuba kusuubira okukola ki tugulongoose wabawo ebyetaago mufu yafudde tetulina biki bikola chairman bakusuubira okukwata kuki ku ssente eyo ka 25% eyo edda nga kuliko 5% ebaya chairman olwazifunanga nga 5% y'abakyala agikola ki agibaweera mugikwate ng'asigaza 20 eyo nga kuliko 5% mu mateeka abakyala balina ofuna 5% bwe kiri chairman bw'agifuna awo ow'abakyala oyo 5% kati ow'abakyala oyo 5% bw'agifuna n'aleeta bali banne komiti tukole tutya kiki ekitubulamu wano kasente kaffe kano ekyakyaliwo ekikyakola ki nti owaayi gundi yafa twagende ekikyakyaliwo anti nkujjira kati kwaliko 5% endala nga y'abavubuka ku 25% kuba by then waliwo sector 2 waliwo youth ne women atasigaza 15 kati 15 ezo ze yasigazanga okutetenkanya ekyalo era abachairman abamu nga yalinda gundi yafudde talina babe tumutuusiza tutyewaabwe n'akikola akikoze gwenda byakizo kikola chairman pakacha atwala kitundu kyo kazo central 2 tumwebaza oyo afuna iri kiyimba paka yeyita paka akapaka cha kamani kabukulembeze afune ebimuli bye leye nafana iri kiyimba yes kati omulala ye nagula mu tent n'obutebe
n'atekamu n'esseffuliya mu kyalo ti abatuuze bwe bafuna obuzibu togera kupangisa butebe togera kupangisa chairman abikola ki ababibawadde oyo we nabirabye chairman Kigozi waawo Kazo Muganzirwa zattu naye afuna ebimuli bye njogeddeko be nalabyeko yes bootegeddeko n'ebyo n'abalala babikola ababikola omulala chairman Medi Mugerwa Kazo Central 1 kiwulira bakwatagana baleka communication weeri awo simanyi wawulyako ne w'amagulu lugoba wanu kati abalala simanyi munansonyiwa sibakubye naye olwokuba sinatuuka nnyo mu z'ofiisi zammwe muyinza okuba nammwe mubirina naye abatuuze bammwe be bajja okugamba ne waffe gyebiri mu comment section bagenda kubireeta bagenda bitwa nti ano waffe abirina tyaffe waffe bwe tufiirwa n'emmotoka agikola ki agireeta nti ekyalo omuntu ono afudde tewali sente zimutwala n'agamba nedda emmotoka yiiyo bamutwale bamuziike okitegeera kati oyo y'enkola ya LC obukiiko obukoze eki kati tutunulye 25% bwe bakati ekomawo ku kyalo komiti zeeyongedde waliwo abavubuka abakyala abakadde abaliko obulemu nazo zijja kwongezebwa ne percentage ejja kwongezebwa honorable minister yakyogerako kakati byonna we biri kitegeeza nti chairman ono mwabatuula ku komiti ye no 25% kitegeeza mwemba mumunia muteeseza kubanga asigala mu mwenna ng'ekyalo kimukola ki kimuvunaanyizibwako nga bonna abengeejinze kati banaaba abasigadde kuba omu yajja n'atuula kuno butereevu ono abakulira gwe balonze ne ttiimu ye alina okuba nga obwongo bwe butetenkanya nnyo okusigaza ng'ayimirizza ttiimu eri okiwulira obitegedde abantu abaguddemu ebigundi ne babateekamu ssente vuganya gundi n'agulirira ogenda kaaba amaziga nga zewaguliridde olaba tezina bwe ziva ogenda zijja osiibula kiro n'ogamba nze bino sijja bisobola tugende ku level kumuluka ku 2 tugenda kutula butereevu ku kyamu ku LC 2 namanyi chairman LC 2 akola ki gwe baali bakwasiza okuwoza emisango gy'amataka kati ne bamukwasa ne PDM kyowa PDM ku 2 gwe balonze komiti ya PDM aba alina kutambula butereevu ne LC 2 komiti ey'oku 2 erina okuba nga etambulira wamu ne programu za PDM nga tweno bweba nga sinfu yerina okuba nga etwasaganya nnyo wansi engagement abawasooka nga batambuza ekintu buki butereevu kati era ku 2 kubaako abantu 5 abakyala era omu yagenda okutuula obutereevu wa kuli bano abana basigalawa eno bali kakati era gwe bataddemu akapika vuganya gundi bakuggyemu ssente kubya n'ebipande oba balimba nti waliyo allowance basebo ne banyabo ekigambo ky'okufuluma tekirina ddakiika ate naawe n'okipiking allowance ng'okimanyi allowance ziba za ssente basebo ne banyabo mu bakyala mu bukulembeze bw'abakyala twakiraisingako president n'atugamba women council ye nasale bed eguluminga abakulembeze nemusituka amajje eno ne tumugamba gwe togifukirirako giteeka mu kigimusa n'agamba bw'akifukira n'evaamu ekigimusa ejja kujja eyonoonese nkubuulira Hajati Farida Kibowa mukama waffe ku national Hajati Farida Kibowa naye gwe okimanyi akamuli kali akakula karwana mu nasale bed wali bwe katuuka eno waggulu kafuuka kabeera kizibu andi kabaka agumagaza kakakula kali gumite kwaka kerwaniridde naye kasebo okafukirire kajimuke wali kali kyova olaba bano abazze abalwana Nalujja
abalwana ba Hajati Farida Kibowa abalwana lwaki mmenya abo ataba no bali na myalo teri amanyi Hajati na myalo je yava yali gumite kati omuntu gwolabye from nowhere najja nolanga wa maanyi manya nti javudde ze yerwanako yekka yagamba nti omuntu alowooza aze yerwanako yekka teri amulese teri ngabeno gagunize namuleeta oyo gunize bamuwadde ono gwembalaze yerese yekka ne yetondekawo tewali yakyogedde ku Hajati na myalo bantu boogedde bigambo naye teri amanyizi jaye okitegeera kati ebintu bino kati watuuka ku 3 ku level 3 eya subdivision eya sub county oba olina kutuula mu kanso naye ekiruma kino kyogedde lwaki women council abalondebwa kuba eyo level ekyatambula eya 2 neya 3 then district then national kati njagala mumanye levels otegere level gy'ogendamu gye bakugambye teekamu sente n'ebigivaamu ate n'oteekeramu ddala kuva wansi awaddako nze sigulirira kubanga byengulirira mbimanyi abampa mbeegayiridde mumpe abannwana nga babawadde sente obutampa beebale nnyo muzirye ne bw'otuuka wali ompe munne bw'olaba byenkola nga bikuyamba nnonda bw'oba akuguliridde oli gwe tugenda okuwa paadi nga y'anaakukolera kituufu kaafuuka omukyala akola ebyabakyala kati ku 3 ogenda kugombola mu butuufu etteeka ligamba olina okutula mu kanso bw'onooba osobodde otuulemu naye kijja kunyiiza nga kanso toyogera otuulamu kuwuliza ex official kati nze Lwasamaawa bw'ajegera okufa obufi lwaki onsiba omumwa ate nondeka ndabe anti olaba ojjeyo bye baateeseza obitwale wansi olwo bali benkiikirira ngenda bakola ntya era munaamanya ddi ebiruma abantu benkiikirira abakyala kwegamba ekikuluma gwe tobabuulira biruma bano ate gwe n'ojjawo obujja n'owuliriza n'obatwalira bye boogedde n'owuliriza kati muligatta ddi ebizibu by'abakyala mu gundi yammwe wali kyekikutawaanya ekyo nze kyekinnuma okusiba katteemu nobeera nga tosobola kwogera toli muzibe naye oli kasiru olaba buli kimu owulira naye toyogera ddala oba ombazeemu amagezi nti londebwa teekamu ssente kuba ebipande vuganya gundi oba ogenda kukola ki nga toyogera ekiruma waliwo jjo gwe nabadde naye ye nno abadde amanyi era abaami abayingiridde obululu bw'abakyala mulina ebizibu omwami ono yabadde amanyi nti mu paalamenti ba ex official baweebwa allowance ekyo yabadde akimanyi nti women owabakyala abeera ex official mu kanso era ng'amanyi aweebwayo allowance teri allowance tamanyi ex official nti naye ayina waatuula wawe nga tatuula mu bamemba kati yamanyi kya paalamenti mubawawo allowance mu kanso otuulanga ex official women council tosayininga allowance mpozi nga meeya ze y'anaakitereeza kakati gwe bagenda okulyako ssente yo ogenda obeere mu kifo kya Nalujja obeere mu kifo kya Gundi obeere mu kifo kya Gundi kubanga Nalujja yekka si yagenda okusigombola yokka evuganywako naye amagombola gonna gakola ki kati gwe omulabi wa Tonazi Media ng'olina omuntu bamukugambye akuggyako ne ssente omuyamba agenda mu kalwa agenda ku 3 ekyo kimugambe nze nzikuwa naye bw'owoloma kanso agenda kutuulamu nga ex official teriyo na allowance agenda kutuulayo ng'alina okusayininga ku fayiro z'abakyala abagenda okufuna ssente za puroguramu za gavumenti WEP ku luno babadde batusiibula batugambye
tulondole n'abakyala abafuna PDM. Ebyo nanze ndaba nga bakutagaza bya kiralwe. Nanze sinnabikolamu. Nabagamba nze obudde bw'ebyo sibukola. Sibulina. Era emyaka gye mmazeeko abakyala abadde bafuna wep. Abakugamba nti ffe Nalujja tulyako ssente zaffe. Batono. Badde batekayo fayiro zaabwe. Nga Sidi ampita buyisi. Jangu nno bano waliwo abakyala abalese fayiro zaabwe. Obamanyi? Okutunulamu amannya nga mbamanyi mugamba mbamanyi. Basayiningireko konno nga basayiningira. Era yakwitanaga abakyala babawadde ssente bagambye konze era kati owulidde kubanga basuubira ti abakyala no bw'omala basayiningira ku bakuweeyo akaki akasente ate ne bamala ozifuna era bakuweeyo akaki ekitali kituufu era sikkiriziganya nakyo si kituufu era bwe bakugamba nti Nalujja bamuwa ssente batuwa ssente tumuwa bajje mu comment section bannumirize awo batusuubirira era atalina mirimu awo afuukira ekizibu anise ngendo wa alaikum salaam wa rahmatullah bulungi ssebo wasuze otya nno ssebo obadde ogamba ki abantu balowooza nti ebintu birimu ssente naye kumbe bintu byakukola mulungi mwoyo gwa ggwanga ebintu bino obuweereza bwonna bulimu omwoyo gw'eggwanga okwewaayo newankubadde mulimu ebifo ebimu bannaffe nga bafuna naye nga takulaga nti akola ki nti afuna nebaayo oli ng'afuna katono naye ng'atalina akola n'osanga ng'ateekamu naye ng'ate aweereza abantu nebaayo oli nga yayagala kulyamu buki buli kale ebifo bino byonna ebyobukulembeze naddala ebyabakyala tetunnaba kulowoozebwako nnyo gavumenti kale katusabe gavumenti ekyo ekirowoozeeko erowooze ku bakyala era ne kyetusaba mwe bannaffe bannabyabufuzi ebyobufuzi ebituuka ne mutandika okusala ebigambo gwe n'ojja ekigambo kimu mu muntu n'okifumba n'okigezza olw'okuba oyagala okwonoona Mukama omugugu ogulimu ekyo kyozimba okuba omulala kikuddire naawe okibuliremu obuzito amiina tukatadde awo mukuliko eyo mu cleaning day sanitation day cleaning day susuubira buli omu yakitegedde nti buli lunaku buli lw'omukaaga olusembayo mu mwezi lujja kubeera nga lwakulongoosa kukuuma obuyonjo wooli tolinda kusooka kulinnya genda ekabaale nedda bwe wooli longoosa tandikirawo kulongoosa babagambye mwebika mu luno lw'ebisi naye ku luno waliwo yagambye mbuli lwe tujja kubanona ne ku mayumba naye kireme kubeera nga kiba kyalumu wabula kibeere kya buli ssaawa omuntu abeere nga buli waali waba wayonjo naye okimanyi nti kino ekintu nina kye nalengedde obudde bugenda kutuuka Nalujja otambula ndi mu maaso bino abantu be bakola n'anywa amazzi n'akasula kacupa n'akasuula nga nze nkutambulirako emabega ngamba nkyala Nalujja tiwangi mwami Tronazi nti tubadde tubikola nga ne batuvuma kalondeko kati teri agenda kuvuma tubadde tubikola n'omugamba woosudde gwoyerawo bakubikwata koze baali banvumyeko kati esaawa zino omuntu bw'aba agenda suula ekintu naye yennyini ajja kwewuliramu ensonyi Munnayuganda ye kubanga nze njagala nkubuulire ati abadde asuubira abantu bajja kubeera nga olaba
nga right honorable minister bwe yagamba nti tugamba Uganda eggalewo twakirabye iteeka lisobola kakati ze kyensooka okugamba oba okwebaza nti beebale kumanya nti ekyo nabyo kati efuuse demand mu ggwanga naye kyenkubiriza gavumenti Munnayuganda tabangako wamputtu naye Munnayuganda yeekyawa bwekyayi ontegedde bulungi ulira Munnayuganda si wamputtu tereza kamera Munnayuganda tabeerangako wamputtu Munnayuganda tabeerangako wamputtu naye Munnayuganda yeekyawa bwekyayi Uganda Buganda ekyokwaka tebagondedde tteeka amaduuka gonna nga maggale tebayonjeza emmotoka zonna nga nabaddeko sayidi se mu Rubijjaawo ezifo eri bazifunidde parking ate gwemuvayo nodde eno tokuutomera ku kidduka kyo ani kakati awo bandi badde bababuuza kuba bamu babadde n'ensonga abadde ensonga lwaki yavuze emmotoka ku olwo ate ng'etteeka yalikoze eki nti okumukuba kwe nabadde mpakanya muwulirize alina eki ensonga tujja kumala tukitegee nti sivuga temu ejatuuka nga tovuga naye okwekyawa ye muntu okuba nga gwagenda okumukuyamba okukwasisa kiri kibeere mu mateeka gwoga yadde gwe tokoze gugwe ate nojja noonenya ono Munnayuganda ninga twebaza Bannayuganda neyeekyawa kasasiro yalukuŋŋaanyiziddwa taliiko ku nguudo twebaza Bannayuganda bakigondedde kubanga yabadde short notice kati nkujjawo okugamba okwekyawa kwa Bannayuganda bakkiriza ne banoonya kasasiro ne bamukuŋŋaanya ne bamuteeka ku ki makubo kati linda okwekyawa kwabwe mulinda okwekyawa kwabwe bagenda mukwata bamusaasaanye mu kkubo yenna bamukubemu n'omuliro kubanga bamukuŋŋaanyiza alimu ebivundu akakyali awo tewali bamukoze eki emmotoka ziri mu kukola eddi ziri mu kumuggyako kale naye twewale nnyo okutuusa Bannayuganda ku kwekyawa kuba bakwasa ebintu ebyo gye bali batuula mu zi woofiisi ne babeerayo buki kasasiro n'abeera ku kkubo ne bamuyiwa mu myala naye nga pabulikeresa gundi waali abiraba tafuddeyo gamba nti omwala guno lwaki gubanga gujjudde kasasiro avaawa kitegeeza abantu bawano abaliraanye omwala guno gujjudde kasasiro bateekeko akazito tandika obbakwata si kubakwata bajje bagulongooza gumu ebiri batandika okwekolamu security okitegeera nze kyentegeera bulungi wano nti bw'obona otandika obbateekamu embeera bo bennyini batagenda okwekolamu omulimu toyiwaawo kasasiro omwala ogwo juzi batugogozza toyiwaawo kaki kasasiro naye gwe obayitako obajjamu omusolo mubakola temubafuddeeko ku bikyafu ebiri awo yadde be babiteekawo nga beekyawa Bannayuganda si bamputtu naye Bannayuganda beekyawa buki bwekyayi kubanga ekintu kya bulungi bwansi bakirina twakula tukitambulira mu bulungi bwansi gwanga mujje yakubanga buli omu n'asuula kyalina n'adduka n'atandikirawo ng'era eŋŋoma oluvuga Buganda yalina structure yaayo nga buli omu atandikirawo kasita evuga tobuuza nti waayi kiki ekyo kyolina nakyo ate inoogula ku Buganda ezirina buli ggombolola erina ey'eŋŋoma oba nekumuruka Buganda yabigaba Ssaabasajja Kabaka yabigaba naye bambi mwebali kulongoosa era olunaku lwa bulungi bwansi gombola bwekuba muruka ne gukuba eŋŋoma gye ziri just gavumenti ekwatagane na Buganda babe nga bakigenda okukola eŋŋoma ekola ki evuga Honorable Zambali Mukasa tukweyanziza webali nnyo yakoze yabadde mu mulimu yalongooseza yagambye kyenzudde akaveera kangi ekyamazima akaveera kasusse kaveera kangi ate bannaye tekafa anti kaakati kyebugaide Munnayuganda si wamputtu Munnayuganda yeekyawa buki bwekyayi
etteeka lya Kaveera eryo limanyi nti lyayitako ne bayisa etteeka lya Kaveera waliwulirako ne bafulumya na buno obuli mu supermarket kati obulinga obugweyegweyo obuweweevu obuzibu bwavaawa okumplementinga ddala Kaveera okuba nga tekakyafuluma. Abamu ne bataka n'okufulumya ku zi paper bag nga bamanyi etteeka ligenda kukola. Akaveera katuuke ekiseera kakole ki naye byavaawa. Tegandi Munnayuganda si wamputtu mugonvu. Munnayuganda awulira atya era amanyi abakulu naye abateekesa mu nkola be bavaako obuzibu Munnayuganda ne yeekyawo. Nasoose okulaba nga abateekesa mu nkola mama Nabbanja ne opposition ng'eyeggase yes abateekesa mu nkola ba implementers bwe buzibu bwa Uganda so si Munnayuganda. Ba service providers ba service implementers abalina okuimplementinga ebintu ebyo be problem ya Uganda. Leero asoose okulaba nga opposition yonna ng'eri mu programu ya government. Kati government esigala government. Tewali kuwakanya. Kikukwatako naawe. Era lwe nategedde nti waliwo ekintu kiyinza okujja ne kikunyweza nga totegedde ne kikukwata nga totegedde. Ne bw'oba otegedde tolina bw'okivaamu. Gwe tolwala. Opposition tolwala musujja. Oba tolina woyiza kiko. Tolwala diarrhea, tolwala typhoid, tolwala. Akati tekikukwatako. Naye nga mukulike eyo bambi mwebale. Mwebale bambi Bannayuganda mwenakulaga ggwanga nti mwe temulina buzibu. Twongere okujumbira olunaku luno nti eggwanga lyaffe. Ate tusuubira nti bekikwatako obudde bwabadde bumpi nti kati tulina omwezi mulamba bwe tunaatuukira nti bajja kubaawo enteekateeka nti ebintu bye tukuŋŋaanya ne tuteeka ku kkubo okwo bijja kuba bisobola okuvaawo mangu. Kakati mu nteekateeka nze ŋŋamba eno yabadde sampling. Sampling maama Right Honorable Nabbanja wagirabye nti Bannayuganda bagonvu. Kati sampling eyo ekulage nti tetwagala kate kubazzayo beekyawe. Sooka basooke wabeerewo ebimotoka. Municipality zikuze. Kati njogera ku Nansana ya division 4. Ne tunaaba tunaakola waakiri mu division ebeere n'ebimotoka bimeka? 2. Byegabire enguudo. Yite eno okole bwoti ne bw'olujja Hanifa Lwasama wammwe. Nsaba kamera eziri ku nguudo zireme kutunulira accident n'ababbi. Zitunule n'abasuula kasasiro. Ate abamusinga musula bali mu motoka. Oluguudo olusinga okusuula kasasiro ew'ebikutiya namba plate z'emmotoka zirabibwe bamukwate. Muteekewo ebipipa nga bw'otambula nti nva nakakatooke ng'omanya buli junction ekipipa ekyo ekya kasasiro ekikola ki. Akacupa kange nakasitudde maze nga nywedde nga wedde. Naye wano we nnina okusuula nga distance teba nnene we binaabanga bisuulibwa abantu banaabiteekanga okutandika okubanga abantu bamanya si kumala gamansa ki kasasiro. Wateekewo ebifo ebyolukale ebinaasuulwangamu abo abatambula ku nguudo abagenda bamansa kasasiro. Wateekebwewo kamera ezikwata abagenda basuula ebikutiya bya kasasiro. Lwe tujja okubanga Uganda tubaako ettaffa lye tutambuza nate olwo tuzzeeyo mu byobuyonjo bulungi bwansi 00019 gye tuli kati tetwalina kamera naye ebyo bye byali bikolebwa. Omanyi nti watambulanga mu luguudo lwa Mwasanjala n'osuula ekipapulo muzeeyi n'agamba kati ogenda osuula ebisaaniko wasanzeeko ebisaaniko n'omagamaga nga tewali akulabye naye nga ye akugambye. Nze nayina twali tuva Nebbi nga tuli mu konvoyi motoka zaali nyingi kati
Motoka gye twali mutwalinamu omukyala nga muzungu. Emotoka yatuli mabega. Amini yatuli mu maaso. Tuyita mu pakwaki. Esuula ecupa. Who is that? Who is that? Baye wabwa akimanya ekyo ki. Fena tusirise. Tuyingira bridge ye pakwaki. Jukira bagizimba mpaka kutuka mpaka nga mufulumye. Akube essimu mu maaso. Motoka ziyimirira kati motoka yayimirira yasooka zonna nizigenda nga ziyimirira. N'agamba asudde ecupa mu pakwaki mutawuna. Ko manyi kitegeeza kuyita mu bridge omwo. Ogenda olonda ecupa mu town. Naye nga akikola si Munnayuganda. Muzungu. Agisudde Munnayuganda. Naye akuteekesaamu empisa. Si waawano. Si waawano. Naye akulaga nti mu nsi yadde si yiye naye gwe olina okumanya ky'olina okukola mu nsi. Kyali wange sikwogedde naye kuva olwo yagamba. Ecupa yange njitereka bwekuba gikungana nikunganya. Nze ntunulira abagula ebyokulya mu motoka. Abayimiridde Embizinya, Lukaya, wano Nakifuma wa Kafo. N'amala okubirya n'abiyisaamu ng'abikasuka. Olina buzibu ki obumala okulya ebintu n'obiteeka mu kaveera n'obikwata? N'ofuluma nabyo n'ogenda nabyo ewuwo ku kasasiro n'obisuulawo. Kasasiro weewuwo. Alaba nga takyamugasa. Ati gw'obiriddemu era odda wuwoka olinayo kasasiro. Kabibeere pati ku mugugu gw'olina gw'otwala eka. Abantu tebaagala migugu. Abantu tebaagala migugu. Kati muleme kugamba gavumenti mbu terina ddagala mu malwaliro ng'endwadde ezimu ezitukwata. Muzeesombera. Tufe tuzeereetera. Amazzi ago ge tusuulamu ebicupacupa ebisaaniko ebigenda bizibikira emyanda egalala mu mayumba. Ne gavaako endwadde za infection ezifuuse ekizibu. Ffe tubireeta. Kati tuleme kunenya gavumenti mbu terina ddagala nga naffe tulemeddwa okumanya kye tulina okukola okukola. Abasajja bannange musembere. Omulabe wa Toners Media tuyinza obutasukka wano tukwebaza nnyo weebale nnyo badde mulabe mulungi kwekuumira ku mukutu guno. Comment section tubalinze. Ate mwongere okulaba videos mu subscribing mu sharing ekintu kitambule. Mubeere bulungi mweraba.